Oli kuyugana lifestyle amanya nzisiga wa mulishidi mabada kulaba kusano kugubelele mbozi unazi tuwe tuwatele deni ni namu kasenye kakatuno tunone heka jia kugenda ziro msangu zile imu chedamu mokaga kaga umu nana atano mubili yinamba juita kuwe na wena atawanyizi wa mwredo wa outsides nuwa ya galo kusala mugejo kutoka dala kukiru zio ya gala na uwa msajja mutufu yongo yongo sobo kukulila kuda na teda ino mchala kuwendi na iwa neno mchala ono vambi nsonga za kumufira kubanti ya lea gala gira mbu wangi ya Dubai ilo mtu ya laina kwa tukendo kukira kwa mchisira chineno mbogo manjiku nsonga yu mchala ono waliwa ndo situkira mbu nambiro kwa wawe tuogeda waneno tachaeta aga kukenda Dubai wakula chieta aga kukumudiza sinteze usuburo kule mene mjogoronji usuburo tambulanga kujieta aga kwa mnangi sili na buu tibalu unanonde bakola ankole wasuburo wanga baine vilo uzu nebili ubiliwa yuwabira bagala uziko zesa sani sukula manye amanya kukwa ani mbade nisipo yuko nyo mtu ni beti mtu ni beti mnaba doli musanyo tine songa zangezi mbuma okay. Mbuna wasiri musanyo songezi kuruma ziri kumwami ani ziri kumwami deliki kalumba deliki kalumba kalumba agent atwala abani Dubai okay. Kati mchala mtu ya? Wano mu Uganda wakakoma huu kati miezi ya? Kati maze mungu za miezi ya? Miezi ya? Mwande mungu wa razi? Mwande mungu wa angali ya Saudi Arabia. Saudi Arabia? Yes. Yuyo kose yu banga cha? Kwa unakula ye miyake ya vizi. Mwana kwa kontrol chenika mawa. Kati chite geza wakoma huu walio China okwagala okola. Chaya ya gara kola na inga zi gara kutu zi nsi. Mbaya gara gena UAE? Yes, sir. Kati aha, umalo funa UAE osomole okwa saganya emidu. Katika akati, ani ya connecting ya kumami yoyo? Nina mkwano kwa mamu ita Frida, asimwe. Frida? Asimwe. Oyali monsiti? Sawa zino, ali Dubai. Na ingi ila tuwali na yemu Saudi Arabia. Ali Dubai, mwene. Achari yoye? Tuasokera Dubai na ye. Yete ya mara kwa contract na. Tuasokera Saudi Dubai? I mean, tuasokera Saudi. Okay. Ati yete ya mara kwa contract na akulaji na akumao. Ati na yali mea ya mwa kwa mwoye Deriki. Deriki na amutambuza na amuza wa. Dubai. Nyonga yeye agenda? Jari ali Dubai. Akola? Akola. Wabugwali mwezi chi? Gwali mwaka uguwede ndoza mwezi mbogo mwenane. Wakati sawa zinamazeye miezi mkako wa msambe Dubai. Mbira jari mwono onji? Nonji kwa mji yomba mbugwali mwaka kozi basatu. Ok. Yes. Kati ya mtu walida sene meke wa mwono? Yanga mati ya mtu wala kakate kamo, mchitu. Ya connectinga na henga hali wano mbwange ya Uganda, uwe ya libu ya mbwange. Ya mara kuda Uganda, na liyo kapange liyo kude Dubai. Kati uyo kwa kula gana na ye, nga ye hali mbwange. Yanga mbanti, kalumba deli kari mu Dubai. Okay. Yes. Kati, mbwa kwa atagana na ye, na ye wa mara kuma wano Uganda. Twali twakwa atagana danga tuchali Saudi kati wena komawo nanga bantu nze nyenda kwa agent agenda kutambuza mabwango ye yamutambuza yes kati ya okwatagana tena e agent yoyo kati agent ye yamwe namba yange ne tutandi ko communicating wandani ya wamune namba Freedom kwano kwange ye yawa agent ndiri kena ndiri kena nkubira tutani kwa kuogira na ye, mjiri ye ntambula. Ok. Ye, nambu zoli, nebu kuogira kwa konza ye, na passport, nga jase ngo kwa aga. Passport yu tamde na ye? Ok. Na office wei, zaazi.
Biobi yakusaba? Yansaba passport, nansaba medical, ne national ID. Tojirina konze nangamba kola ne video eraga nti wakolako. Wakolako? Nti wali okozeeko mu kiyumba. Ngojukolera Uganda oba kati nze nali ndina okukola video wano nga neeyogerako nti nze gundi ndina emyaka bwe giti nakolako ndina experience navudde mu ggwanga bwe giti. Yeringa interview? Yeringa interview asobole okugiwa mukama wange ategeere nti nali nakola ki? Nakolako. Kati njagala kumanya emisale gya ssente yakusalira mmeka? Kati mukusooka yangamba yampeereza emirimu egiriyo ne import ne mugamba sandi agadde kuddamu okukolera mu nyumba yaani y'omuwarabu ne mugamba njagala kukolera ba foreigners ekyumba ky'abazungu yes sebo nangamba olina okusasula obukadde bubiri mu mitwalo nkaaga nengamba tekirina buzibu kasita omulimu gukola ki gubaawo kati oluvannyuma nangamba olina okumpa deposit wakakadde kamu n'ekitundu nenkamuwa mu December. Oyogera kukamuwa oyina obukakafu bulaga nti wakamuwa? Ndina message wano. Message? Yes sir. Okay. Kati bwe namala okumuwa sente oluvannyuma nangamba ndowooza tugenda kudda ku ogenda kuddamu okolere nki omuwarabu kubanga ba foreigners sinaba kubafuna. Kati ngenda kufunira ennyumba ey'omuwarabu gy'oba okola ki? Gy'oba okolamu. Ate ng'oredde okola mu nnyumba y'omuwarabu yali aŋŋambye kamu kitundu. Ne ŋŋamba which means kati tetukola ki? Tetubanja, tewali abanja munne. Nze nsigadde omubanja okuntwala. Okay. Kati akamu ekitundu ako omaliza okamusindikira. Akamusindikira mwezi ki? Nakamusindikira mu December. Nga tuyingira 2022. Yes sebo. Kuba yangamba nti njagala okozesa obwangu Christmas ereme kusanga wa Uganda. Nange ningamba kale nti within 2 weeks ojja kuba otambula. N'ensente n'ensimusindike. Ebyentambula byali birungi Dubai yali titegize eggwanga lya Uganda obutatwala nnyo. Kati before yali nangamba nti Christmas holidays ze nga amaze muwa sente abantu bagenze mu ki mu Christmas holiday. Bwe twava mu Christmas holiday ne batuggala nagamba enyonyi baazikansolinzeemu sooka okole ki sooka olinde enyonyi eziriwo za bbeeyi air bus ya bbeeyi okufuna air ticket eba yabukadde 2,700 kati ligumiikirizaako ng'ennaku z'omwezi 10 January ne baggulawo nemugamba nangamba kati lindako kati yagenda just akyusakyusa buli omukya nemugamba webituuse olabu katulirende ekola ki kuntambuza ne mugamba omumanyi kwata sente zange okole ki ozimpe enkolemu ebirala nangamba sente oredi namala dde okuziwaayo ku ofiisi naye pozi kandabe oba nsobola okukwata mu nsawo nkole ki nkuwe kuzize mbunga akute mu nsawo ye ne mugamba kale awo ojja kuba okoze ki ojja kuba onyambye naye kati buli lwe mbadde musindikira meseji nga takola ki taziddamu buli musindikira meseji nga taziddamu paka lwe namaze omugamba nti ngenda kwabya bw'oba nga tukoze eki w'oba nga tompadde sente zange oba yabadde yeetaaga ya akadde asobole okutambuza obulungi nze kati sikyayagala oba oredi namaze okufuna omuntu omulala agenda okuntambuza atenda ne kampani sikyayagala oba kati sirina sente kanzireyo wa kanzireyo Saudi Arabia. Okay. Kati oyagala sente zo? Njagala sente. Talina kintu ka deadline yali yakuwa yaddi okubanga otambula? Yali yangamba December nga tetunaba kulya Christmas bwe yali agenda okuntambuliza. Naye paka saawa zino kati akugamba leero eno ofiisi era tekukozeeko tulina ofiisi endala gye mba nkutwala. N'omubuuza ofiisi eyo bagiyita bati takubuulira linnya lya ofiisi. Okiraba? Awe kizuulidde nti mu ki? Muffere. Nze ne mbeera nga njagala kati sente zange sikyayagala byakutambula naye. Kati ng'oggyeko oli mukwano gwo gwe yatwala. Olinayo abalala b'omanyiiko be yatwala? Oyo mukwano gwange yangamba bo baagenda banna mulundi gumu.
ngabona yabatutte enga ina yabatutte ata abalala abali mu ino state tunabo bagamba bamu wa city ne batage mu ina yabo wali olidiko anti kati sina babino nyereza ko nyo lwansonga anti simanyi nyo bimukwatako nto bali na abalala abakaba simanyi unless wali okazini wange namugamba linda nze mmala okugenda nawe olyoka okola eki kuba ye yakomawo mu December te nze nakomawo mu gwakumi nemugamba linda mmala okugenda olyoka okola eki odiringe nono nga nze mmaze okugenda oyo nayanguwa bwe yayanguwa namugamba ye ayagala outside jobs ekyokukola nga abeera anyuka nga bwakomawo nasula mu bed space namugamba import ya bukadde munane ekitundu Romana nakwata sente nazimuwa nga nsuubiza omutambuza January. Bunakitundu. Nayo kakana bwe tubalirira sente ezagenze ng'ayongeramu n'agamba ate emirimu gye wadde oyagala tegiriiwo. Pozi kati kye tulina okukola nakufuniddeyo omulimu oguliwo agenti gw'aba agala omusomesa wa waka. Funa certificate. Tutoolako emitwalo 10 ofuna certificate. Nafuna certificate. Ate mu certificate nti ate omulimu oguliwo gwakola mu nnyumba y'Omuwarabu. Kirala era lastiri ng'agenze yagenda ndoza kate gulo yabadde ku Saturday yawezezaayo wiikisi bbiri ali bulungi yamwambye nti waali tewabadde wabi kati kiraga nti omwami ono ayina baatwala ne bakola bulungi emirimu gyabwe buzibu ki obwatuukawo wakati wonaye nze simanyi kati obuzibu bwe ndaba alabika yali anjaga agenda kunsaba nze kyena mala okulaba nga ne bwaba okuntwala agenda kutwala obudde ate ekyokubiri nga sente agenda kunsaba nyingi ekisukkamu bwe kugamba nti kanzirize zino nga tanaba kunyingiza muke mu process kati omwana yamusaba obukadde bunane ekitundu omulimu gwamutwaliddeko si bwa bukadde bunane ekitundu alinga mwenyini yeyegulidde tiketi ne visa ate zisigadde oli nazirya okiraba naye nga ye yamutwala kati bwe yali tasobola kugamba nti yongeramu sente osobola okujja anti nze bwe nalaba atanze okumbuzabuza nga ne bwe musindikira meseji tanziramu kwe kusalawo ne ngamba nti nze kankite anzirize sente zange kubanga ne bwagamba nti balina ofiisi tayogera linnya lya ofiisi naye kenyini ne webono kazini wange yakagenda agamba simulabangako wadde si yeyam ate nga yamugamba yagenda omupiikinga kusaawa muntu mulala yampiikinga kusaawa okiraba ng'olabiddala nti ebintu byakola byakiyaaye naye lwakuba ekinsobeddemu twaligambye nti ebintu byakiyaaye lwakuba ate kiraga nti alina baatwala wane eno olowooza tewaliwo ekizibu ekinene ekisibye ng'okugenda simanyi naye nga nze okusinziira bwe namulaba bwakyusakyusa ebigambo ate akugamba paasipooti yo nagiteekayo dda namala dde okukola fotokopi nagiteekayo dda ku woofiisi eri ate oluvannyuma n'agamba ekirala ndooza bano gundi paasipooti kopi yo baagitwalira mu bali abaali aba covid kati ne ndaba nga waliyo akazannyo kazannyaawo kyobola nze nagamba kubanga bw'oba nsuubiza tukoze agreement nkuwadde sente zange ntambuze mu budde bw'oŋŋambye nti ngenderamu kati ate lwaki oba ombuzaabuza ate ofiisi eno kankuze mu ofiisi endala naye ne ofiisi eyo ne bw'aba akusindikira ekipapula tekiriko wadde title nti eno ofiisi gundi okiraba tewali bipapula posi just bino byakusindikira nti olondawo omulimu gw'oyagala ipoti bweti byoka byebiriwo ate nga yabusindika busindisi busi nga tekuliko nti oba ofiisi gundi kati kaakati ogambye nti wali meti kugenda mu December kati nakkiriza nti agenda kuddiza sente zo kati luvannyuma bwe namusaba n'asooka n'agamba mbu sente yamala dde okuziwa ofiisi kati luvannyuma n'agamba kati kamala okwogera ne bakama bange bwe banga bitutte process nze ngenda kukwata sente zange mu nsawo nkoleki nzikuwe kati kye nninda sente zeyagamba nti agenda kumpa ziriwa okuva statement ewe yagifulumya wakayitawo bbanga wayiseewo ebbanga nga lya mwezi tugenda myezi ebiri
kugenda mu myezi ebiri. Ye, awo kwe kugaana n'okunziranga mu messages emisindikire. Yes. Okay. Kati kitegeeza enkolagana n'okwatagana wakati wamu kwagaanye okukozesaako ennamba endala yo akomunikatinga naawe. Anti kati nkugambye ennamba gye namukubirako direct yali ye Dubai. Ate n'ennamba eyo waliwo ono kazini wange ye yagimpa ng'agenda ne mugamba oba olinako ennamba endala ya Derek mpa. Nampa ennamba eyo. Ne mubuuza otegedde omuntu gwoyogera naye nti yentegedde njogera ne Betty ne mugamba munnange mugamba. Ompe sente. Nangamba sente gumiikiriza. Kadogambe akozesa ennamba mmeka? Alina ennamba ssatu. Eze Dubai alina ennamba bbiri. Zankozesa ne ku Facebook, Instagram ne ku Twitter. Kati gw'oba omusindikira sente okozesa nkola ki? Ennamba gye namusindikirako eyo sente yali ya Uganda. Gye yamba ng'eri mu mannya ga Kalumu Derek. Naye ate bw'atuuka ku Instagram ne Twitter akozesa Arthur. Arthur? Ye, mannya ga akozesa eyo. Arthur Derek oba Arthur ani amalala bw'atyo. Kati kakati, kanabe oba we mukubira, anaasobola okukwata essimu. Kirwata, yani? Ye Derek Kalumba. Kalumba Derek. Bwe kyoyagala kiri kimu sente zo? Kyenjagala njagala sente zange, sikyayagala kutambula. Sente ezo mu kuziteekayo. Zaba mikono gyo oyina we wagizibye. Sente ezo nazeewola. Newolako endala emala zanzana. Tewakuwansalesale mukwenda sasula. Anti kati nali mbagambye ngendagenda December. Omwezi gw'okubiri nja kuba nkoze eki? Nja kuba nzisasula. Naye na kati be newolako sente bakyandaga ewaka. Newolako sente? Yes. Naye okukama oyogedde ku kyo ekyawakuba emyaka ebiri anyinza okwebuuza ndi sente ezo ezekiri emyaka ebiri kisoboka kitya nti wali otuuka ku extent eyeewola sente ezo nga tolinaawo sente ezaaliwo nakugambye ekizibu ekyasooka omwaka mulamba kati sente zenajja nazo nasangiriza neighbor alina watu nenkola ki ate nga ye yasooka n'otuguza okubaguza batya wasooka n'ogulako okutuguza ploti kati bwe nasangiriza nga atunda nenkola ki nengula mukiraba kati nesigalawo nesente yali yabukadde bona n'ekitundu kati kimanye nti oredi mbadde eri ndina abaana eno sigamba ni sente zonna mbadde nzikunaana okumanya mbadde mpeerezaako abaana wankubadde babadde mu covid naye nga balina okulya n'ebyetaago ngambaze nti sente bwenaakomawo oli sisita wange bw'aba ampadde zengenda okukozesa ebirala naye kati bwe natuuka eno esitiimu nesanga nga bizibu byereere kwe kwagala mangu okukyuka nkole ki nzire Dubai okiraba bwe nti bwenenda okwewala sente. Baako obubaka bw'oweereza abantu bonna abeesiga b'enganda zaabwe ku sente. Nze obubaka bwe mpa bankuba kyeyo bannange bannange obwesigwe mu b'enganda buweddemu tewakyali bwesigwa kuba nze sente ze nasangawo ku akawunti ate yalina akawunti endala mikwano gyange be nasindikira ne nsanga nga banteereddeyo ku akawunti. Mbadde mmanyi bw'oba ova mu ggwanga erya Uganda oliko obudde wa akawunti. Ekyo kye nakola. Naye gwe nalekera akawunti namba kuba nagenda ne ATM card. Nagenda nabyo. Nga talina access egenda mu bank okuggyayo sente. Naye ng'alina okukola ki just ye kuteekayo. Ku deposit. Teyateekayo. Mu mwaka mulamba nasangako emitwalo 46. Bakama bo balina emyezi gye bayite bakusasula. Baali bansasula, sirina mwe mpaayiriza. Baali bansasula. Era bwe nabagamba nti nfunye obuzibu mu sente zange, bo baali bangambye neeyongereyo ne mbagamba sente zange ze nali nsindika sente tebaziteekanga ku akawunti. Era bangamba nti bw'otuuka eri
no sanga nga sente teziri yo nga ayagala okwegaana fetusobola okusindikira bisinzi endala kati sente ezo nina receipts zaako zonna Pagamba, ebimu ku byakulemesa okwongera contract wayagala osooke omanye entambula ya sente z'obadusi kyenagamba nengamba kansooke nsetolinge nzireewa kansetolinge ebya sente then nkole kiko wali bangambye neyongeremu emyezi mukaaga ngaamazeeko contract nenamba nedda kansooke mmale ogenda okusetolinga ebya sente sijja kola nga simanyi sente zenkola weziri oba teziriiwo era fainali nakomawo nesanga nga sente teziriiwo Kati omwami musindikidde message angambye bwati kino ekikundi kyampeereza angambye need 10 boys and 10 girls fukiri nigyo busaali akadekamu emitwalo abiri over time abobalenzi ye n'agamba akadekamu mu emitwalo asatu over time abo bawala location yawe nagamba nti bali Dubai kubino kubeerako visa accommodation ne transport ekifuna bulungi nnyo era wano ne bagamba nti nno oba oyina osindika kopi ya passport okiwulira and then ogatteko CV ebirala era nenamba nagiteekako kati commission nateekawo emitwalo kyenda kino kikundi yakikusindikirako ekyate bwe yalaba nga ntandise okubanja sente teyasindikira nze ate instead yasindikira sista wange ng'amusaba omufunira abakozi abalala okay kati kaakati ndabira ddala nti gabonyonyodde mu kugenda ebweru ku guno omulundi wali ogenda nga mainly ogenda kola contract ya myaka emeka guno omulundi kubanga ekirooto kyange mbadde sinaba kukibiitukiriza enyumba yange tenaba kuggwa yani ekalumba gwadu muto okay mukubira essimu ajjako nzije simanyi waliwo omulala gweyali akuwadde ko naga nti yogerako no tewali yeyekaweyogera naye kale kati kaakati oyogedde ku bukadde omusanvu obwatokomoka agolowooza nti singa oba oteeseteese n'oddayo emweru okukola ezo sente obukadde omusanvu zona asobola zinunula kati ekyo mwami segawa sirina ansa bulungi kuba kati omukyala ono mu ngeri gye nakoze eki gye nayogera naye luli yandaga nti namugamba sente zange nzaagala zonna omulundi gumu kuba yagamba sente ngenda zikuwa zonna buli kimu nkirina muno ebigambo byo bwe bujulizi bwange nagamba ogwokusatu sente zo ngenda zikuwa zonna kati bw'oba ng'otandise okumpaako nsigadde emanji obukadde mukaaga ompaddeko emitwalo asatu kati obanja mutaano nsanvu kati ezo mba ngenda zibukabalenga ntya kibeera kizibuzibu tokiraba kuba nze namugamba sente zange twakkiriziganya nti ogenda kumpa sente zonna mulungi ntya gumu nongamba mwezi gwokusatu kati ate lwaki otoolako nti ku sente zo sikusabye zino njagala sente zange zonna nange nfunemu kyenkola oba ye yasalawo kubanga asasula mu mpolampola kati singa yasalawo nti asasula mu mpolampola yandibadde yatandika dda teyandibadde nga aŋŋamba nti mu gwokusatu nkuwa sente zo zonna oba by the time I came back yandibadde amanya nti omwezi bwe guti wampeereza sente bwe ziti wa mitwalo nsanvu ze nali ndina otteeka ku akawunti siizo awo nandibadde nkikkiriza nti tasobodde zikuŋŋaanya zonna naye ampadde in bits nga bwe nali nkola ki zimuwa buli mwezi naye kati gwonfaasa sizimuwangako instead pozi ku muzaala nagamba kwati emitwalo asatu owa abaana kati awo
njaga tufunemu ekyo kuyiga. Account yeyo uwanga wamusindikiranga sente ateke ko sente. Kiki yakuwanga okulaga nti nazitaddeko? Tewali kyeyampa wadde n'olunaku lwongu. Yangamba nga sente ebiseera ebisinga nga bwe nkugambye emirimu gyankola. Mwesi gwa lwakuba nti mugandawe? Namwesiga kubanga sente zaalina buno bwana bwa sente. Ne ndowooza nti obwo obusente sente tasobola kukola ki? Bulya. Yangamba sente sirina budde zitaddeyo butezi ntadde ku akawunti yange, ngenda kuzijja ku akawunti yange then esindike ku akawunti yo nga nkozesa mobile money. Nsonga kyawe eyaliwo eremesa sente ezo okugenda direct ku akawunti. Anti kati ye yeekwasa ekisooka byali biseera bya COVID. Naye ne mbuuza emyezi okuva mu gw'11 mpaka mu gw'okusatu nga zino zote zaagenda ku akawunti. Ate kati ekizibu w'ekyajjira ennamba yange gye nagenda naye yali mu banka baagibulookinga nga ndi eyo. Eyo. Kuba nali sigikozesa nga ngiggyemu bampadde eyo eri gye ndina okukozesa. Kati ne mbeera awo nga ndi mu nzikiza simanyi sente ateekayo oba tateekayo. Kati ku last moment nga mpezezza omwaka lwe nagamba nti nedda njagala tukompeyalinga sente zino. Kati neemala ne ntuma taata abaana ne mugamba genda okole ki? Genda odipositingeyo emitwalo ebiri osabireko request omanye sente ziriyo mmeka. Agenda okutuuka eri by then 8:46 gye yali ataddeyo nga teziriiyo. Obwawa mukkiriza okumanya sente ziriyo nga akawunti si nga siiye? Nga siiye basobola kubanga bw'onyonyola omuntu asobola okukola ki? Okuwuliriza. Naŋŋamba nti tewali sente emitwalo ebiri gye ntaddeko gye gikola ki? Gye giriko. Kati bwe namubuuza eno ne mugamba nga sente tekuli ku akawunti. Naŋŋamba sente weeziri. Ne mugamba ndina bwe mbadde mmanje yagenze n'anteekayo. Ne mugamba akole inquiry. Naŋŋamba tekuli sente. Naŋŋamba gwe teweeraliikirira gwe komawo sente ezo zikola ki? Weeziri. Buli kimu kirina mu ssimu. Kwe gamba ensonga gye yakuwa lwaki teyasala ku akawunti yo? Lwakuba nti ki? Yangamba mbu COVID banka zaali nzigale nga Equity nga Equity yenzigule. Bwe nsindika sente nga alina okugenda mu Equity yagulawo akawunti nga mwalina okugirayo sente. Naye kati bwabanga yangamba nti agenda kozesa Equity kugirayo bujja sente amala ziteeke ku akawunti yange lwaki sente tezaagendako? Kiraga nti kati ate n'amala ne yeekwasa mbu sente baziteeka ku fixed account. Fixed account made manyi gwe weeyagala n'ogamba sente zino nzitadde mu fixed account kumala emyaka ebiri oba ebiri n'ekitundu bali be bakusalirawo. Kati ye awo weyakola ki? Ye statement jampa gye sitakkiriziganya naye wankubale saasoma sikkiriziganya nayo. Kati tulaba mu bulamu bw'omuntu obaawo n'abantu bangi nnyo ne weesiga kiraga nti waliwo ab'enganda bawo n'abalala wasinzira ku ky'okumwesiga n'ogatono yabaabeera omutuufu okuteleka sente ze. Kati okumwesiga abaddenga mukwano gwange nnyo gye ndi nga tusheyaringa ideas oba ebizibu nga tusheyaringa naye. Neemanya nti ate ye mu ngeri gy'alinako akasente bwe musindikira buno obusente tajja kukola ki? Bulaba mu nsonga ajja ziteekayo bulungi ne bwazikozesa manya nti agenda zisasula. Naye bano abasigadde sibeesiga kuba buli omu muyala bwesente. Oyo simwesiga. Kati ate ne bituuka kati nga kiraga nti teri muntu gw'oteekeddwa kwesiga ku sente. Kati awo lindabira ddala nti kati sirina bwe nkola ki? Bwe neesiga mu sente. Kati engeri gy'atandise okusasulako ku sente ezo nsuubira tu ogenda mugumiikiriza olabe ekigenda mu maaso. Naye anti nze mba njagala nnyo omuntu bwebanga twakola endagaano ne tukkiriziganya wankubadde nga si mu buwandiike twakkiriziganya ng'abantu abakulu ate ab'enganda lwaki tatuukiriza kyeyeeyama nti sente ezo zonna nzikuwa mwezi bwe kuti? Lwaki aba mpa obusente sente bwezitagenda kufunamu ekyomu bwezitagenda kukolamu ekyomugaso? Olowooza kino tekiyinza kuleetawo okuyawulayawula mu baŋŋanda oba mafamiri? Mwami Segawa ku sente eyokyeyo yeeyawula kubanga ekiri eyo singa kibadde kisoboka buli omu yandituuseeyo n'alaba ekiriyo. Naye oba weewaddeyo nga saddaaka
No, we didn't begin with the teaching, but Mawali, a cassette book on the other. Opposite Sula, I answer Sula, nay, Vicola. Hm, the Miaki, be the cemetery. Okay, Ranga Monsi Wallis, Tolly Monsi, and Wayne, you get the Kuba. I'll wait to get for local syndicate documents. I'm a valuable girl of cigarette or corner, which takes I don't know what you're talking about. Bobo yagala okuddamu okurinyowinga orinyowinga ngaokomyewo wa e Uganda n'olyoka orinyowinga lupya ate n'oddayo bakusasula anti naye nga bumiri bw'amateeka naye nga ekiruubirirwa ddala nti mu Kampala omuntu naawe oba olina okufuna kolesiti omuntu naye aba alina okuwumulako kyobola bagamba emyaka ebiri kontrakiti neggwa ddayo wako owumuleko dde n'okolaki Kitegeeza nti singa wasanga akasinde ko akakamera mu musango kakyaliwo mu bujjuvu wali olina ky'osuubira okakolamu ekyawamu nali ndina ekyenjagala okolawo ekyawamu nandibadde nakimala nadde kuba ennyumba yange teyaggwa ennyumba gye nali nsuubira okuzimba siyeeriwo ate nga tenabakuuka kitegeeza singa nga tennyumba eyatuukako wetuuse singa ndina wentuuse Omwami oyo akaddakamu n'ekitundu kye yatwala. Kitegeeza tewakyali ssuubi gy'alaga nti nno agenda kuzikuwa. Nze mu kulaba okwange era we ntuukidde okwekubira enduulu ndaba nti tewali lugendo wabula nga nsaba kati buyambi. Mwami Kalumba ngezezza okubedda omugira wano ku WhatsApp. Nga mpereza ennamba ez'enjawulo nga kati obira ku eno kati nga ku eno ndowooza bisitategeera ebyo naye kye mmanyi omukyala ono omumanyi muton era n'akasente ke waba nga yakakuwa bambi osobola okuvaayo n'osobola okukamuddiza kye mmanyi takaagala mu magoba si we kiri sezaagala mu magoba nze njagala zange ayagala akasente ke nawe osobola osigala ng'okola emirimu gyo bulungi kuba ekirungi ekiriwo ate kiraga nti waliwo baatwala ne bakola ki ne bakola lwakuba ate ekitutabudde lwaki ono ye bibadde bikyayinza okuba nga alina baaluma eri naye nga baasirika tebasobola kufuluma wa ebweru kwogera kati nze bensobodde okutegeerako baatwala naye kati banaani ajja obakuwa nti bano tebaagenda kati kitegeeza nti osobola okwesabira kasenteko mu nkola yonna ne mutya bw'oyagala akamulize anti kati nze mbadde nsaba buyambi bamwe munyambeko omwami oyo kumumanjisa kasente kange kuba nange sinzaaliwo obulungi okusinziira embeera eno mmanja kati sirina bwendi kwegamba olina amabanja abiri g'obanja emmanja ate nayandibadda ono yandibadda ntaasa nsobole okugenda okola nange nsasula amabanja ate naye yakola ki yazitwala but communication yammwe n'oyo tetugenda mwogera manja ekyali nungi teriiwo n'oyo sista wange teriiwo singa aba akaleesa akasinda awere ajja kuddamu nze simulinako obuzibu nze kyenjagala ajagala ntuuyo zange zenjagala nange nsobole okumanya nti kino kye nakola mu ntuuyo zange mu myaka ebiri kati kitegeeza mu byonna ogenda kusanga obuzibu singa oddayo okukola kuba kati okyalina muntu gwewesiga ekyokati ngenda kufuna kuba omwana wange akuze ngenda kufuna national ID senior 6 ajja kuba abikolako obusiga kugamba kati owesige ogenda kubuuza ku mwana omwana ye ndowoozaera naye oba olina omutaka amateeka amakakali okufuna documents eziraga nti nosenda zisindise n'ebirala si bwekiri kubanga namekeza esuwa nengenda ne mu banka n'enkyusa
enamba n'enteeka ye enamba ndala. In case bwe mba ngenze nsindise ssente mba ndina okufuna message eraga nti ssente zikoze ki? Zituuse, si bye ebyaluli bye banfera. Email yo wagiteekayo bulungi nnyo. Email mbadde sigikozesa nnyo. Kubanga email ndowooza yenkola ennyangu, n'ababeera okusazeeko layini baba basobola okusindika email ne bakolaga nti ssente ze zituuse. Email mbadde sinawagitereeza bulungi okubeera nga ngikozesa. Okay. Kati kitegeeza nti yeyembeera sofa gy'olimu. Yembeera gy'enimu naye si ya mulembe teyeeyagaza. Kale nja kusaba omwami Kalumba Derek ensonga eno kyemmanyi ogenda girabira ogiwulidde. Asooka okondakiti w'omukyalo ono omuwa akasente ke wabula so simusuubiza dira ogenda kamuwa. Wabula omuwa akasente ke. Kubanga munnange kino kiba kyonoona omulimu gwo gw'okola, kyonoona ekitiibwa kyo bw'oba okirina naye ng'ate ebyasonga nyangu nnyo. Akaddakamu n'ekitundu kayinza okuba nga tekalina mugaso gunene nnyo gy'oli, naye kati omukyalo ono kayinza okuba nga kasobola omubeezaawo n'omuleetera entandikwa eri olamwe. So muyambe, ezo sente ziba zisoboka ziddizibwe. Ziba nga tezisobola omuddizibwa munnange ate tufune solution oba plan endala tulabe kutya we tusobola okuba nga tuzizzaamu ssente ezo. Olinayo obubaka bonna bwe wandiyagadde okuweereza abantu bali ku kye? Nze obubaka bw'empeereza bankuba kye bannange, simanyi omuntu gwe tusobola okwesiga okutereka ssente zaffe naye nga ssente zaffe tubonyebonye nnyo, entuuyo zaffe zigendera bwereere. Okay. Bwensaba buli omu ali ku kyeyo yandibadde yeetegereza omuntu gw'awa ssente ate naameke nga ashuwa n'alaba nti ssente ze ku akawunti zigenzeeko oba teziriiko. Okay. N'ekirala mwami Derek weeyita Arthur mu intaneti ezisigadde mbadde nsaba n'omutima omulungi kata akasente kange okampe. Mm. Osigale ng'otambuza emirimu gyo nange njiye obulamu obupya. Yeyita Arthur. Yeyita Arthur ku Instagram, yeyita Arthur. Kitegeeza kino ekintu alaga yakitali nga bano abantu abalala nti ayinonagira yaali ye nga ye. Alina banne abalala ndoza bakolagana nabo naye kati nga bw'olaba ataddeyo akalango nti ntwala abantu ku kyeyo nze mbi bwe bityo kale bwe biri. Nanga kinsindikidde. Kati kakati Arthur Kalumba Derek bonna bosobodde okudelivalinga ssente ezo ne ziddizibwawo omukyalo ono, tujja kukoma wano eno tutegeeze ensi n'ensonga lwaki ssente ezo zibadde ziruddeyo. Munnange buli kimu kisobola okutereera naye obanga tozitaddeeyo obanga togenda zimuddiza ate still baba bangi tugenda okukola ekigendo okubanga kiddako. Bangi yanze sigawa mukolesha bajjukiza 0709685852 enamba gy'oyitako gwena wenna ayagala okujja n'obwantu wa ausas n'okusaba okubiri namu abasajja basonyitako eyo enamba ensonga zaffe ziri. Kale katusooke tulabe ekiddako ne reaction y'omwami Derek agaanye okukwata essimu yange agamba kimu nti oyagala mirimu oyagala biki yalowooza gwali kata alowooza nti afunye kirayanti omupya. Okay, kale tugenda bbanga tukigezaako tulabe solution wazinga eziri enamba endala zenakuwadde ng'ozikubako direct. Okay. Obo making international calls wasobola okukwatira oyina enamba endala zewampadde sinseeko enamba ziri ssatu ye Uganda emu n'eze Dubai bbiri. Yekengeni ni yakwata mwenyini yazikwata kubanzire nakuba mwenyini yeyagikwata. Mm. Ate n'amala nangamba musiddamu kuba kusimuzi olwongo maze omuweereza ssente oba recently. Mm. We namukubira ne mugamba ne wenkusindikira meseji tokola ki? Mm. Tozibikula nangamba mbanziraba ne mugamba lwaki tonzira magamba ate oba sirina byakuddamu. Mm. Okay. Kati wano video yali kodinga yali akola ki? Ndawo video gye yali kodinga nakoka kagoni kuja nange
I'm going to go to the hospital. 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 I'